Amannya gange bampita Nakawungu Janaati nviira Bunnamwaya era nga nina emyaka 25. Najja wano nzize okuyiga enviiri batondeka ebintu bingi ebyenjawulo naye nze nali nsiimye kusiba nviiri nga kye kirooto kyange. Najja wano njige nsobole okubaako ne kye nneekolera. So far naakamala wano emyezi ndi mu 3 naye ng'era bye njizeewo kyebaliza Mukama Katonda njizeewo ebintu ebyenjawulo. Mmanyi okusiba obuswayiri, mmanyi okusiba emigwe gya braids, mmanyi okukola litaachi, kubodrying enviiri, kola styling. So neebaza abatuyambye okututeekamu kasente kuba ebintu bino tubikola kubwereere nga tetulina kye tutaddemu. Tuyize ebintu ebirala ebyenjawulo ng'oggyeko kuno okusiba enviiri, tukola ebintu ebirala ebyenjawulo, interior designing, okukola liquid soap, obuntuntu obutono ng'obwo ng'ate ne kino bwe tukitambuza. Naye tubeebaza abatuteereddemu kasente okutuyamba okutuyigiriza. Era tusaba n'abali eyo abaagala abalina ebirooto byabwe nga byakusiba nviiri, waliwo okukola ebyalaani, ng'owulira ekirooto oyagala okusiba enviiri, jangu oyige saaviisi za bwereere wano eno. Ebintu bye tukozesa bya bwereere. Tubayita nammwe mujje mutwegatteko kuba naffe tuyizeemu ebyenjawulo ate ebigenda okutuyamba mu maaso. So far bwe nva wano eno nga njize byenjize, njagala ntandikewo saaluuni eyange nange neekozese kuba kye kintu kyagala nkiwuliriramu eddembe nga nkikola. Kituyambye nnyo tuyize enviiri ez'enjawulo nga bondaba wano ndi mu kusiba. Nsaba n'abali eyo mutwegatteko, tujja kubaako kye tukyusa bwe tunaaba nga tugattidde wamu ne tutambuza ekintu kino. Era tweyanzizza mwenna be tukola namu n'abawaayo obudde bwabwe n'abateekamu ssente, tubeeyanzizza ddala, tusiimye.